Amanya nze Mutonyi Mariam. Era muto wa Gravity. Tulaba ebitambula ku social media ebya mami. Abantu bagala obalambuliremu kiri kitya? Kituufu kiri nti amawulire naffe twagafunye ku makya. Buli yabadde mu bibye n'afuna akasimu. Naye kasaawa zino tetunnamanya ki kiri ku ground, tuli mu kugendayo bugenzi. Boyogedde nabo abali ku ground bo bagamba batya? Agambye bamusanze afiiridde ku buliri. Era omulambo gwe ne bakutwala mu ddwaliro. Bongere okwekebejja ki ekituufu ekyatuuseewo. Mami abadde mukosefu oba? Abadde atawaanyizibwamu sukaali ne pressure. Naye emabegako awo tubadde twamujjanjabako ng'atereddemu. So kyabadde sudden kale kuba nejjo twayogedde naye ng'ali fine. Enteekateeka eyimiridde etya? Kati weyogeddeko nabo abali ku ground okuziika kwa ddi? Ziika kwa ku Sande. Tugenda ziika ku Sande Fort Portal. Essaawa tetunnaba zikonfaminga kuba twagala tusooke tutuukeyo ng'abaana tulabe engeri gye tugenda okikwasaganya. Fort Portal side wa? Alugongo, Nyantaboma. Ground TV, 100% entertainment.